Eno ye program go salabu. Zoli na kukwevin kuba, vye smile, vienda wakona geni nyumira, vye smile, o inakatonda teya kuwa, vye smile. Aliku kede TV program bajita gosala, umukwana kwa ngogambo tia, gwa tulaba simanyi, omutu goya gala, chiche chisingo kusanyusa kuyo omutu, omulala gamba smile, Omulana gamba enkula, omulana gamba njagala bubibwe, omulana gamba ndira, omulana gamba nywera. Simanyi gwe kicho singo kwagala ku muntu yakayimba ka Jamie Culture. I really believe in this boy. I see a big artist in him. Singa anabata bwongosenye kwanga alimu embeera z'obaza abakadde. Naye somehow ojja kuvaayo mpola mpola tuyambo yongera okubanga okola muziki mulungi akayimba akabaweereza mwena mwena abali mukwano ng'olina omuntu gweyaga kale nebe bakyaye naye nga gwanyuma nnyo nga gutandika nawe tulina kukwalira wamu nawe nsitofaayo ojja kufuna. Omupya tova ku program kwa sababu Kedi TV tulabe ani gwe tuyina mu nyumba olunaku olwale. Aliko Kedi TV olumanyi akayimba smile simanyize abawagizi bange kicheche bakuba kunze Godfather I dedicate this song to you baby mbulira kiki kyenkukubako kugwe nze byokubako byonkubako sina bifula naye nkya agumiddawo wama baby kyebikuba kunze nkaweza ne mama Fina zazi kiki kimukuba kugwe oba kitegede mpozo nakorera mukwano gwa tulako Kedi TV akayimba ka Jamie Culture nga baweereza mwena ne mbagamba he is a big artist I believe in him asobola okubeera ekyomutawaana ennyo mu ggwanga lino singa bambi muba mumuwadde amatu ate ne mumuwagira nina agenda tubuuzaako olunaku olwaleero programu bagiyita gosalawo tulabe ate ye atugamba atya olugendo lwa music wabaye akaluyingira alutuusizza wabaye aluyingira alusanza atya biki byalowooza biki byafunyemu bizibu ki byejjusa mweno industry Joel nsanyisoko nzasinze Onono Joel gomla mubanja twali wano ne mugame nkyo genda kuwangula Joel ne mugame ndetera ku sente baby sente za dawa sente je ziri nzi kime di misana kironge nkuba etonyemo bamusa ante bisera byankuba kati yao je munku ye misana yeki bamu ababi egamba chowulira nga chikuru Okay, njagala mbulize kubali ku Kedi TV oba nnyonyole Joel yani akulaba ku TV ategerevu Joel. Basse bonne banyabo
balamusiza ono George Sache ya wangu la Resnext menga muyimbi. Okay, ali kubukende TV tulili Joel, Joel ni ya wangu la Resnext ya ina talent ya sukulu makali kubane abalala bona bali balungi neyo kosi mbulimza nyumuma mwa singa ona kwa lugo tuina mnyumba aina video ze ati tuagala atunyumizu kukenu ya miziki kutambu kutia nga wetuzenye inyumba za Joel mizika kutambu itata Joel over celebrate life actually da. Well, sijaga amanti byangu kuba oyinokola ennyo kyamanyi mweno industry oba oyinokola ennyo buli kintu kyokola obanga oli mu studio ofuba okulaba nti oluyimba lwo lukola obanga oli wabwera eyo abakulaba bonna oba olina okuba nga oli presentable obimanyi naawe egamba yeyo challenge ate nga osobola okugula akachapati ekyo kyo nkikola kuba nsobola kudduka ku kyendi. Enjala weekuluma ate togenda gamba nti onoofa nti oba banandaba batya nti ngula kachapati ku lugoda. Joel, we do a lot of songs mu bulamu watukola projects nyingi nnyo nga obeera osuubira nti eno oba abantu banajagala naye tulina audience erifane ba appreciating ekintu ate nekyawukana ne kugwe ky'oba ofiiringa osobola okukola akayimba n'ogamba kano mpulira omutima gungamba kajja kubeera kino ate audience negamba ffe tusooka kwagala luli nyirufuluma nyirutambula oluusi ng'olumu lupya olumu nga lukadde nga birifana ebintu bya music akayimba ko konna ke baali basoose okuzannya ku mpewo. What was the experience? Experience, love enkubye oluyimba nalwagala kuba nti abantu baali bamanyi nga ono omuntu ayimba nyimba eziri slow R&B kangambe naye nanke nyini bwe baleeta olwo oluyimba ngenda lukola nawulira nga ndwagala egamba luno oluyimba oluli first olw'amazina abantu basobola okukreatinga nalwo so experience kwegamba banayebukedde kubi akayimbako abenganda emikono emirundi baali surprised ko bayagala nnyo ekidongo bayagala nnyo nti invudde kolijoyo gadde amanya ali kale oweddoboozi kuba oluyimba luli carefree lugamba lutyo loluyi love enkubye engwala omukwano nze gunkubye enswala oluyimba tulumanyi njagala okanyimba manyi ze bayimba obuyimba bwa love nzigwawo kati wano olaba wendi neesiriwo erago weeyimbire nzi wano siriwo wansi besweta nze ku maaso wansi bako akatambaala wansi ba amagulu sikyadduka sikyasobola akibwa. When you hear the oluyimba mu butufu lukwawulira ddala this is a different Joel from the Joel I know. Wachikola otya wafitting otya mweno style? Are you a versatile artist? Kwegamba nze njagala nnyo okublendinga mu genres. Kwegamba saa kweri mitinga mu kintu kimu leero ndaba oti enkya nja kyusa. Wayingira otya Resnext? Resnext nali namumanyako before egyo emyaka ebiri yatandika naye mweyo process nga atandika nawulira nti ekibugwe ntyayo owulira bino nti muli mu politics biri mu politics ebyaddala temulimu mazima temulimu ki birimu amazima birimu amazima ekitegeeza owangula Resnext nga tolinayo mbu wa luganda lwo simanya nga ani ani abaluganda bange kwegamba famire yange yanyimirirawo nnyo. No, kyengamba eno mu ba judges temwalimu yali akumanyi tebamanyi ate ne ba judges bakyewunya nti bandaba ku nationals nengamba badde mbayimbira ku regionals naye nga tewaba muntu ayimba kyanneewunyisa naye nga emikwano egisinga gyonna nagifunira awo kitegeeza bino ebintu Resnext biri straight kwegamba nze omuntu avudde eno wansi mu kyalo nga weekiririzaamu n'ogamba leka kyenasobola okulowoozaako leka ndaga abantu nange miliyoni zina ataano bebi kubukende TV program bagiyita gosala ojoweero bayogera ku bya ssente nga ajjayo simayiro anoonya ekinanzijjako ntuule wali mutunuulire butunuulizi anyway mukwano gwange gwali ono ozotekere Resnext bintu bya mazima osobola okuba nga oyingiramu anytime webabeera babeera nga bamuddirizaawo so teweerimitinga teweetiitiira tewebeera ngaoli wekiririzaamu nnyonnyo mu bulamu bw'ensi eno osobole okuba nga okulotya osobole okuba nga oyitamu ate. Okay, akayimba ka Joel njagala kabanyumire ngendeko omulango wa bakama bange nkomewo atuyimbire ennyimba bbiri ezali his best bwe yali ngaali mu house ya Resnext nga performing era atubulire challenges kiza sanze mu industry. Yadde twalinga bato era nga twakeraba
Nomu kwa nukwari kwa chitonga chetukola kwenyumya Nendo zako, oba tuliba tutya Butuliba tukuze, omu kwa nukuliba kutya We fell in love on the very first day, baby We fell in love in an awkward way Na kwa galanga tuchayambala umoja solo What is in communication, baby? La ven kubien guala, omu kwa nuze go kubien swala. Babula la ven kubien guala, omu kwa nuze go kubien swala. Hey, mekumeka, omu kwa nuze go kubien guala. Hey, mekumeka, omu kwa nuze go kubien swala. Zena kukamba chigwe chota uliranga, na kutwala wa. We fell in love on the very first day, baby. We fell in love in an awkward way, baby. I'm in love with you. Feels like heaven is you. You're my sun and the moon. Chalaba program go salawo.